mwezi gwa Ramadhani tugwaniriza kubanga edafa abazadde bayaniza ngu mwezi gwa Ramadhani nga bagamba mwezi gwa Ramadhani gutuusa alhamdulillah nga tebagamba nti nnaalusa obaki aa nga bagwaniriza bulungi era nsaba nti Allah atusuusiza mu mwezi gwa Ramadhani tusiibe bulungi okusaala tusaale bulungi ntalawehe n'okusiiba ennaku yasatu tuzimaleko mu bulungi. Eno ye Salam TV.